science na teknolojia. Nga tukomekereza home turbine electric generator eyakoleddwa muyizi Alex Kamgisha ku International University of East Africa. Wanunga tulaze engeri gyefulumyamu amasanyalaze n'ebibaluubirira gye bujja mu maaso singa bayambiddwako gavumenti. Gobera n'amazigo n'oteekako wano n'otandika okukuma amatala okucaginga simu. Tewetaga kwengera mu sente just kasitago ina mazi. Kati n'uyu kakati ngabezi. Yamara ko mitwaro 15 juka. Kati bwe tufuna emitwaro ng'abiri tukwerere singa ko kwenu. Kubanga beyongeramu sente era beyongeramu oba beyongera kukora ebisinga. Mu future kati bwe bange badde bafulumya volt stand so kucaginga amasanyalaze no kwakisa amatara. Tuyinza okugikora ng'efulumya volt nyingi eziri mu 20 okutuuka ku 25. Damu gye tukoze kati ekya generating amasanyalaze matono agasobola okucaginga simu galimu volt 5. Tezinasukako naye tuyinza okusussaako nga tutaddeko dynamo ennene oba netwongera nekupuresa y'amazzi eyo nga amazzi gadduka nnyo kati abona amasanyalaze gageyongera mu bungi. Science ne teknolojia.